jako akawuwo bibenga twagala kagatuddemu era gomba tuliddemu okubeera nga litintanga bwe lyali. Embuga ya Ssabaddukira y'emu ku mbuga z'amagombolola agakola Obwakabaka bwa Buganda, ng'embuga eno yali ku bugazi bwa ttaka lya yiika 49 kyokka nga wetwogerera wasigaddewo yiika 3 zokka kyokka nga nazo zitematemeddwa poloti ezitundibwa. Bw'otuuka ku ttaka lino ebizimbe kw'okomya amaaso bye bikwaniriza okwosaako enkambi y'amagye ga LDU, ekkooti ey'Ekira ssaako n'ekitebe kya poliisi mu kitundu kino ssaako ne poloti ze bamaze okusalaasalamu. Olunaku olwaleero abataka ab'enjawulo wamu n'abakulembeze mu munisipaali ey'Ekira nga bakulembeddwamu Mmeeya Julius Mutebi-Nsubuga bakedde kwekubira nduulu ewaatwala essaza ly'e Kyaddondo Agnes Nakibirige Sempa ku mbuga ye ey'Ekasangati okumutegeeza obulabe Buganda bw'eyolekedde singa ettaka ly'embuga eno litwalibwa. Mukyala ow'ekitiibwa Nakibirige era ng'ekituleese wano kwe kwekubira omulanga n'enduulu ku ttaka eryali ekazi 49 erituddeko egombolola ya Ssaabasajja Kabaka ey'Ekira oba ettaka ly'Abayinda. Ettaka lino bajjajjaffe lye baakolerera ennyo emyaka n'emyaka okubeera nga alikuumibwa okutuuka olunaku olwaleero, naye nga tuli bennyamivu nnyo nti okusinziira ku bigenda mu maaso ettaka lino ligenze lisalibwasalibwako. Agnes Nakibirige Sempa tasangiddwawo kyokka ng'ekiwandiiko omuli okwebulugunya kwa bano ku nsonga z'ettaka lino kikwasiddwa omuwandiisi mu ofiisi ye Grace Kirumira. Era nakakasa nti tuli mikono mituufu era nina butuusa. Abataka bano nga bakulembeddwamu Gasita Mukasa bategeeza nga bwe kibeewuunyisizza okulaba ng'olukiiko lwa Buganda Land Board lwabadda ku pulaani y'enkulaakulana eyasooka okuweebwa embuga y'eggombolola ya Ssabaddukira ate ne batandika okutematema poloti era nga bano bagamba nti enteekateeka y'okutunda ettaka ly'embuga eno bwetali mu mutima mulungi era ng'ezza Buganda emabega. Naye ndennyamidde olw'ensonga ze nasanze mu ofiisi. Okusooka kwa bonna otunulira site pulaani eno. Site plan ene kulaga bulungi nnyo ebintu amakula byabadde balina okukola ku ggombolola y'Ekira. Naye ate bw'otuuka ku ggombolola y'Ekira byogenda okusangayo bika by'amaziga. Kyenava nagambye olukiiko bwe lwatudde ne tutuule tugende wakago tumutegeeze ensonga eruma abantu b'Ekira atereze ebintu nga tebinnasoba. Meya wa munisipaali y'Ekira Julius Mutebi-Nsubuga yeewuunyizza abantu ab'olubatu abasaanyizzaawo Obwakabaka bwa Buganda nga bayita mu kutunda ettaka ly'embuga z'amagombolola era ng'onaaweze nga munisipaali wamu n'abakulembeze bwe bagenda okufuba okulaba ng'ettaka lino teritwalibwa. Eddala lisaliddwa poloti 105 era nga zigenda kutundibwa. Ate n'eddala nga liweereddwamu abantu abalala b'MP abava abamu mu Kampala n'ebitundu ebirala babeere nga balikulaakulanya. Kati wasigaddewo kwekaanamu omwenda wasigaddewo eziteeberezebwa okuba nga eka 3 n'ekitundu n'ennya teziwera, naye ng'ate n'ezo nazo bazze nazo bazitemyemu poloti eza 105. N'olwekyo situli bamativu n'akatono. Mu kwogerako n'abamu ku bataka mu kitundu kino batunnyonnyodde bwe bati ku nsonga z'ettaka lino. Pulaani gye baatulaga ennungi ennyo mpozi yali ey'ekizibu ky'amaaso ng'ate bo balina birala. Tugenza okulaba bajja bapima ettaka basalamu zi poloti 5 ku 10 5 ku 10 ebyo tetuyinza bigumiikiriza. Ate nga Ssaabasajja Kabaka ly'eggombolola lyatuddemu mwe muli embirize mwe muli amasiro g'abamaama be bannamasole. Kati bintu binagenda nga bisaana obwe bityo tujja kuba nga tetulinganga bataaliwo. Bano oluvudde ewakago batambudde bukolokolo ne batwalira Betty Namukwaya nga yono yatwala eggombolola ya Ssabaddukira ekiwandiiko kye kimu era ng'ekiwandiiko ekirala kitwaliddwa e Bulange Mmengo ewa Ssaabasajja Kabaka saako ekirala okuweebwa Katikkiro wa Buganda bonna basobola okumanya ku nsonga zino. Bwe mwalungamiziddwa nga mukola ekiwandiiko kino mwafunye okukolesebwa ekibanga ddala ggombolola eno ggombolola nkulu. Kadde wange mwogedde ku nteekateeka yatuweebwa bakama bafu okuva Emmengo itaali ebyera gye twayaniriza eggombolola mu ntandikwa ng'akuba gye biggweredde era nga bwe mubinnyonnyodde esanze nga tetulaba birina engeri gye bikyuseemu. Wabula mu kwogerako ne Joseph Kimbowa ng'ono yakola mu ofiisi y'ebyamawulire mu kitongole kya Buganda Land Board ategeeza ng'ensonga eno bwe bagenda okuginoonyerezaako.
Kanyike Kevins yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Bw'otuuka ku ggombolola ku mbuga eryo osangayo ebintu bingi ebitawa kitiibwa kya ggombolola. Ebyo byonna tubiyimiriza